kasita mbadde kya mukisa mu kika najjirako omukisa gw'obugagga ebibala mubiraba bwe namusanga si bwali kati nabazaalira n'abalongo mulinzijukirira ng'eyo mpolampola nti bambi akakazi ako kaalina amakulu gye tuli kati n'omulala kagezeeko tulabe gye binaggwera kasita naye mukazi nze kanyweze yesu kanyongere okutambula mutuukirivu anyonoonedde emyaka osanga nandibadde nzaddeyo ku kaana ak'obukulu kati ku myaka gino 51 n'ensonyi zinkwata omusajja ne bwabeere teyagala kumpasa ndaba mba mumalira biseera nkyazaala ndowooza kuba nkyagenda mu nsonga naye emyaka nga banyoneredde mingi almost 10 years tuli balokole ninda ntya katonda ntambulira mutuukirivu it is really a shame naye byondooza bibaawo balinjukiranga mu bitabo by'ebyafaayo nti omukazi eyali yalokoka neyeweerayo ddala nga tali ku byabwenzi kubanga nze saagala ddala bwenzi ate ndowooza oba that's why I'm taken advantage of kuba abalala obikola naye abikola naye nga nze sirikola ate nga ntya nnyo siriimu nsalidde bangi katonda nabawonya siriimu naye nze tannumanga era talinkwata kubanga senda ebyo munnange ango katumwagaliza emirembe kasita bibala by'omukisa mubiraba bwe namusanga si bwali mbadde kya mugaso naye ensi bwetyo bigenda abalaka bawuumirwe bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula ekitiibwa kya mukama ayibirimanjiri alikodinga omukazi agayada agambye abalaka bawoomerwe ebibala bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula abalaka bawoomerwe ebibala bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula anaye musimba manjeri wagitseba nsonga nziwulidde nagamba kati kankula ekintu kyatajjeeyo byonna jabbijjayo andi kakati abantu bali waka waba mukyalawo nga mugugu luli walinga oli bize togulaba naye kati ogusanga mu lukuubo nga mugugu ate tewali wane Uganda kankubuli tewali kyosobola kunimba ku bantu kasita oleeta bannaddiini nebukojja bwaffe nze nagana nali mupifiri ne banja nakibobbulu nenzijako nga Kasubi Islamic Primary School ku Masiro nga wensomera P1 mu ddiini ng'ewaffe ebukojja baagala nfuuke musiraamu era bampa ojja waffe ebukojja bampita Musa oba Moses nga bakojja bange baagala mbe musiraamu naye kati nga mba nakibobbulu naye ng'akawungeezi nina okujja Kasubi Islamic ate neezire nakasiro golayo eddiini wetusumbwa kati otudda mu bulokole ate obulokole mbutegeera sitaabeera ne handora nsaba Roni manager Roni Kobula nze namusanga oneragadde ntuugera noyo gaye mbadde mbasaba tufunire bebe handula amulina yaluwa ate brand yete yandibadde no ebirala no by the way bebe ebirala is excellent ebyo music bitya ebyo nabina naye osanga omuntu ali ku level ya bebe nga ayina abantu nga bananga waliwo ono amugamba nga talina kyakola kubiri nenga mugamuzeyi togenda waawo muzeyi jangu ofukeni ngo oyo baba muyita batya kyovola bawosanga basitanga nga bariyana nga ayina handora we mu byengo ye mu muyita ba manager mu byokulya mti bebe for example katika nkwe example bebe yakedde nasindikira gundi ani ono Nubian wish congratulating embaga noberawo omukuru obanji somo manyi kati bya twagize mu kitalya obanjireke bamuyita batya manye bya kitalya ngenda kugamba manyi kati kuba kati bwino kati kuba noli tubadde tumuyina naye kati tumusomera ddala ono musajja kayiwa Derek yamugambye mune Uganda yamugambye it's better bebe ya congratulating Nubian kakati ono kayiwa Derek namugamba it's better you remember people at their worst moment not in their happiness moment. Nubian was in detention for almost a year. You never visited him or even raised your voice to defend him. Nebira abantu abirabye kati wano wensabira handura bebe najja namudda labayo yamuzemu ekinuma kubanga kati nze waliwo abantu abalabye bebe obukulu nze bebe gwe manyi yabayo kyamuzemu bebe namudda namugamba and did you see him visit me in hospital when I was shot? Or did you see him say sorry to me when I lost my son? Shortcut.
But to silence ignorant people like you, I refresh your memory, otherwise Kongs, Nubian. Olabye bebe. Kati nze bebe nandibadde siwandiika eno gundi. Ku levels up era ngenda gamba gundi kubura. Ayogere ne gundi ne bebe. Mugambe njije. Okay. Mbeko kyemuyamba nti uliriza kano. Ulira kana kati labaye ekyannumye. Nkugamba kubanga nze abayimbi abo nga bebe. Bawaniri ebya low. Bwanidde industry yafe wano. Kalabayo Nubian labaye kyazemu. Thank you bro. Yeye bazize oli kayiwa. Ye kayiwa? Derek oli. Kati olaba nti yes ya congratulating fani naava na mugamba ne bano bafuna ebizibu totwa kubanga kiri kye nagamba nze bebe na wadde tuwagira okay 7 nawe kijja kuba artist waliwo olusi wasirikate waina okwogera nze kati bebe olaba bwe bakwatira abayimbi abwe yandibadde take post nagamba nange mstandinga na simple ekyo kama ne bakola ki ne kati bano bafani kati ate woddamu fani era nsaba bebe fani wawandika bebe toweteka muligiza abawininwaji bebe you are big bebe nkwegayiridde singa kyalinga na mavivi omanyi nagamba lwasa nti gana mavivi oba oyagala ntwale luzira gana mavivi ga kabaka yekka kubanga nnyabo yafa gano nfukamira kabaka yekka wa Buganda singa kyali si kyekyo nandi nfukamidde ne muganga nkwegayiridde wininwaji abo abawalo balaba ennaku yabakubakuba tebaswala two omuwala today asobola ofuna omwami ng'ayagala omuwala ali wild like that naye bebe yalina okulembera ne tuba nga tugoberera kibola namugamba nti nze nalaba post y'omwanawo nenteeka ku page yange era nze namugamba ebya law nti wekijja mu family nze nyina abantu bafani abaleketa baddamu abamu nyambo muŋambire bebe nkwegayiridde olaba akantu kano nkusaba busabi n'obuwombevu todda mu bafani nze nteekayo post ne sitasoma comment kubanga abantu abamu tebantegeera omuntu omu ayagala waliwo omuntu omu waliwo kyanemu ng'oli yamanyiza abafaani be nga bakubuuza Wisdom manjeri mwenzi oba si mwenzi ng'olina ogamba mwenzi kakati nga yayagala takulinda wobinnyonnyola nga abagoberera gundye tebamanyira binnyonnyola kati era olina mugamba munange nze sisobola ebyo lwa nsonga sobola kuddira masters degree yange ne mata gennanywa nzije buzinga nzira mu direct question no yes no nnyonnyola omuntu n'akola ki so muŋambire munsabire nze tumi kino kyokka kantisembyeyo nze nyina abantu bendabirako ku family ola president 7 bwe mba ndeeta abantu abakuziza family oyo omusajja waba ayogera ku family ensirika why ndabye ba president ba Africa abaludde mu buyinza ng'abaana baabwe basiru ng'abaana baabwe singa kati Natasha yakuba abantu n'ayita wano okitegedde naye tobalaba obalaba biki okitegera so is bebe agenza okugjayo abaana ne family buli omu naga so yakoze kikyama Luwulira kyengamba wishing yabadde labayo oba oleeta abafamile tulina muwuliriza ne musajja akuziza abaana be bano bonna otegera ti mukyala wa bebe waayogera otunulira abaana be n'ogamba kampulize nyina sirika ndabe kubanga nsobola okuba nyina kyesitakola extremely good kati nze bwe ndaba brand ya bebe nga zeemu ono kinkola bubi kubanga bebe your product those are products that we know kuyimirako e Uganda those are brands kati saagala era nze musaba bebe todda abawininwaji baleke olaba ne vinka taddamu bafani biwa wininwaji era nagamba ne Lydia Jasmine musaba toddamu bafani Lydia nze anti kati waliwo trend yali ezze nga wininwaji atandise okugira wabaddamu nga n'abaana batandise buli wobaddamu oyinza okwekanga nga anti kyekyo anti nga batandise do you know nti nasaba kati for example kati kankubule bebe ayina okuba ku level nti wadde awagira government naye wabaawo ekintu ekikyamu asulayo ekigambo n'agamba ekyo sikikkiriza yoli omusajja Kabanda MP wenaalem wewabaawo ekikyamu ajja naga ngambye kino kifu ye babu manyi nti babu artist okudda mu bafani mbegayiridde naddala nga bebe nkusaba nkwegayiridde muzeeyi toddamu Kalifa ne waddamu kubanga kati kanyenye kule waliwo omuntu eyangamba wisdom ogamba kamiliyoni ofukamira kati kyokka tosobola fukamira nze level gye ndiko Farouk teyenkana ya kamiliyoni nze ayikani kufukamira naye ngamba kamiliyoni olaba kamiliyoni weyawadde wize emmotoka omanyi wize kyeyakoze nga sita bannaye nze ndi fabe gyovola nze palaso gwe banzitira nayo wizo era unagamba abantu wizo mwe emyaka egi tumanyire eddoboozi ojja kulanga wanatukuba wizo yasoose n'akuba emmotoka we eŋŋumi n'etteke yesita nasooka agwe bwat bamwadde n'emmotoka nasooka agikuba dish emmotoka gye bamuwadde V8
olaba sita ye Justin Bieber kati wizo Justin Bieber wa Uganda Justin Bieber alinya bwati ku nyumba ku babati nadya baneiba nakanyuga yamaji nakanyuga kati wizo bamwadde motoka singa wizo yafukamidde obonoga naye yakulaze nti ndisita je bampada seso kajikuba migeri nenjiro omwenge so thank you so much naye nsaba kubanga nze ndaba atego omutukiro okusinga nze bayida bebe ayitamanyi tinamulaba dda nze nawakana ne muganda wa Gideon omumanyi oli akuli e Canada omunene nga yeye yasoko twawakanako nga yawakira gundi Bobby Wine kakati nga nze bebe yali akubyewo ennyimba kino tusimbawo tetugenda ku show nenva nga nenga nyine ekintu ekyanzijira ne tugenda ne ku bato okuva eri ku Sabrina zigwe tujimanyi ya hope mukazi ekyali nawe we bebe nga kwata kazinda luno ddamu so nze mulabye kuva dda era kyobala naga tugenda kukola program y'ebintu 12 nze nganze musaba kubanga nange ebyokuvuma mbasi nenda biri byali bya campaign tadda era njagala Roni gwe manyi abalasiba manyi ne Kobra Roni kwate simu eyo bebe nga agenda kuddamu fani omugayi sebo tuyambe ogikweke ate n'abantu abalabayira kino kyokka bebe abantu tebamanyi nti bebe mu bayimbi bawana abasooka abatano gwe name them bo abatano oyo guy bwagamba ekigambo kyabategeeza omusumba muwulidde muwulidde manjeri omumanyi nze abasumba b'abalokole actually kansoke incorrect disclaimer oli mulokole byengenda okwogera ku channel byange bw'oba oyagala kuwaabira osobola okunsindikira okuwaaba ku WhatsApp yange eri 0704493939 byengenda okwogera byange ku channel si bya channel si bya Faruku si bya muzeyi byange ye namba yange eri ne ku WhatsApp tugende kakati oli mulokole ndi mulokole actually nkulese ku nsonga za ate actually yes tugende actually nze ngena gamba abantu tebamanyi ndi outgoing president wa federation etwala ebibiina n'abayimbi ba gospel abalokole abakristaayo mulimu abakatuliki mulimu baani ebibiina byegatta biti ne birondoogu era mbadde nkyalina omwaka mulamba naye olw'emirimu gyenkola gino egy'okwogera analyzing kati wenzijja wano nentandika okuanalyzing ebitundu by'ekyama kisobola okuyisa obubiire Vixen nga yo mulokole kisobola okuyisa obubi Faaza Musaala n'agamba kati wisdom wabiki byayogera ate nga president waffe ne ŋŋamba nti bannange nsaba ndekulye kubanga I've achieved something in 8 months kati ne mbagamba nti era okulonda kugenda kubeerayo mu December entebe njiwe mu January ng'ekisanja kyange kikyaliko era ekiseera ekyo omuntu yenna ateesimbawo okuyita mwali eyita president mukube bukubi tujja sasula now I think kati nyina audacity okwogera ku bulokole moral authority naye ng'oggyeko n'ekyo nzija ng'oggyeko n'ekyo kojja wange Jeswa Musoke is the first I stand to be corrected wabayo omulala ordained Pentecostal pastor one. Yesoko okusumba gye bayita Makerere Full Gospel Church. Makerere Full Gospel Church ye first Pentecostal ye church y'abalokole yasooka mu Uganda ng'ereetedde omukyala yali ali mu Canada n'aloota ekiroto Katonda mugamba genda Uganda nga takiwulyanko n'akeera n'agenda supermarket n'agula global ekyo ekintu kya balloon kye bayita global n'anoonya Uganda n'agiraba n'abuuka ennyonyi n'ajja wano mu gyenkaaga gye tugamba oba ataano mu something n'ajja wano nga Katonda amulaze gy'agenda ensi negwagenda osisinkana nasaba kojja wange ng'ali musajja ali eyo na ssente ze kusiiba ku mwenge gwe otegeera ekyaki eyaddako mu Uganda ey'abalokole bagiyita eri mu kyaki yava mu America yeri eri mu kyaki enanye Ring Road kati mwaba Buganda era njogera nnyo ekintu mwe Abaganda mwansobera Buganda Kingdom ne wali ba president ki n'agyepankako Katonda it has a shield of God why genda otunuulire buli ddiini wano Buganda Kingdom yeyawayo ettaka first nga amawanga amalaga ganye Buganda Kingdom n'abalokole abajja oluvannyuma yabawa ettaka yawayo Makerere Full Gospel Church newayo erimu n'abasiraamu naki kati kanzire ku kya Pastor Manje just kali mbadde nkakuwanga preamble kwa tugenda kwogera ku bulokole omanyi ndabanya abantu abamu nga bajerega obulokole noga kati oba bano bali kubiki nao kantandika ku Pastor Manje eri abantu abamu tebamumanyi mukyala mu Eastana musegedde if I stand to be corrected either Musoga oba mwenye Basoga balimu waliwo abagwere waliwo balinamu bakitoba batya mu Busoga within Pastor Manje nze jestari yali mwana muto Katonda n'amulabikira kati nawo nzija ku testimony kiriwo jestari mbu n'agendako mu ggulu
she died. Yagenda ko mugulu. Nzija nti nzija nagenda ko no nyina kati atangenda kubula wa lwaki ebyo mbiwagira. Nagenda ko mugulu. Ngamana muto. Chovola ba achievement za abantu babadde tebamanyi ndabye ne gundi babadde kasukungaga yipasa manjere wa myaka 5 mugumu no yafuuka sita no gagga walanga mwana muto nerinnya kati akuze tumulaba tuloza wa myaka 7 alinga Michael Jackson agenda ku muggulu yani abyogera ngenda kugamba nkugambye mbu jestali agamba yeye nyini nagenda muggulu otegedde era abantu bakitegedde kati now naye Bible yegamba banabbi b'obulimba tulibalabira ku bibala byabwe bw'ogamba nti ogenzeeko mu ggulu ki kyenkulabirako kati wengenda okujja lwaki nkakasa simukubira bulango kubanga nze Pastor Manjeri mulaba bulabi now Pastor Manjeri alinga omwami gwe bayita Daudi Bweyinda yali muyimbi mwana muto yayimba bana balita luyimba ki ne bamutwala Abamerika nga kaana kato nga kakabi nnyo twakasanga gye bayita Parker Yana gamba hamu ntinze nesimenchi baita Parker nakula manyiba jemita Parker fa bakuzadwa mu Kampala nga manyinga mu lujja akaana kalinga kato nga kawakana ne no musamize bamitangani yayine emisota bannange mwerabidde yaberanga awo mu lujja awo mwita Parker nga kaana kavuka kato kati nzija Pastor Manjeri bwa vayo nebyo jestari nti agenze muguru whatever kati katonda atandiko mukozesa nze wentandika okutegeera bwenti jukira nkulidde mu church z'abalokole ng'ababa oyo mukyala bwayimirira bwati katuti n'akwata akazinda lumuganda wange ekifo tekisigala kyekimu kakati nze nyina abantu benzikiriza mbakkiriza ntya Faruku buli pastor yenna atavangako wano n'agenda mu America oba mu Europe na katonda mukozeseeyo bwayogeranga ennyo mugaso okolinde buli pastor gwomanyi ow'amaanyi nkuwa example okimanyi nti Kayanja ayina ennyonyi Kayanja we bamubunana okwata omwana gwayita Mukisa yali ne president wa Panama oba nga gwasinga oyo Kayanja lwamuvulugira wano mu Uganda nkuwe ani omulala Mulinde Apostle John Mulinde oyo yakafiirwa omwana we by the way katino buli gwawakanya okuzuukira mwana wa Pastor John Mulinde esseguko labo olusozi lw'esseguko olusozi lulwe bwe yagenda e Germany katonda namukozesa Abagermany ne bamuwa olusozi munayuganda omuwa olusozi bamuwa olusozi ne bamugamba ekyo kyokola mu Uganda jangu okikole mu nsi yaffe era w'amaanyi nnyo mu Europe omwana we yafudde omwana we yawasa oba omukyala mu Asian mukole yo something omwana we n'agamba nkujjira kino okukyapasa manje ekyetuliko omwana yakafa juzi oba last week mukyala wo mu Asia n'asaba bannayuganda ng'ali awo n'abagamba mbadde mbasaba mumpe ennaku 2 ne bba wange nkakase oba katonda tasobola muzuukiza ne bamugamba tumukuwadde ne baleka omulambo n'omukyalo oyo nkugamba abantu abalina okukkiriza mu Uganda no gye bali wali amaanyi ga Sitaani n'aga katonda ne bamumuwa bye nkugamba byebaddewo last week ne bamumuwa n'ajja omukyala n'agamba naawe ensonga zisitajja kwogera n'asibula bulungi baawe kubanga katonda yasalawo asobola okusalawo okukuzuukiza oba obutakuzuukiza kati nzija kupasa Manjeri Pastor Manjeri bw'ava wano n'ayingira America ebyalo ziri zibasite ne zikankana ziti oyo mukyala era mu bakyala lumu nakuwaka abantu abagagga wano ne mwogera oba wakumeka nga n'abantu basinga tebamumanyi Pastor Manjeri y'omu ku basumba abagagga wano nga tebabbye kino owulira kyagamba nti sibe tajjukira lunaku lwe yali asuze mu nnyumba nga temuli ekke si ekke nti nno kinyumo bano bapasita abasinga bakafuna ba bodyguard oyo gavumenti ate miliyoniya omuntu ofuuka miliyoniya nga muwala aludde mu njiri myaka nga 3 kati oyo mukyala oyo gyava najja n'afuna bbaawe Katongole kati kino kyenjagala okutereeza information aliwo alaga bonna bagenda okwefuna nga balina omwana whatever Katongole abaana be nawulidde ayogerako ababiri batuwadde sagala muwakanira kubanga abasajja Abaganda bazibu ate tobanenyeza abaana ate tebabagamba nti ofuna abaana togenda mu ggulu info gwe nnina I stand to be corrected agamba nti abaana ababiri be bamuvunaana oyo baawe yagenda okufuna Manjeri 20 years ago ng'abayina okujjako bw'aba ayina gwe yayongerako
which is okay. Kati now Pastor Manjeri ng'omusumba yenna omulala kubanga ya Pastor Manjeri tebiringa bya Pastor Kiganda. Ya Pastor Kiganda yagamba bwati kubanga ndabye abantu bagamba abasumba kitufu banadini eyo bonna balina ebizibu ne balese ekya Kiganda. Pastor Kiganda yagamba bwati ne mukkiriza nali siwagira ne bwe yayogera namukkiriza yagamba bwati Faluku njagala owulire fe tubeera n'aba girlfriend can you imagine nenga nenkwata gy'omukwata tomusika nkoba ebyo. Omusajja yagamba yayita abasumba wali nefuna omukisa n'engenda abawe ensonga lwaki ayakwana ne mukyala we yagamba bwati nsobola okusonyiwa mukyala wange naye bannaye kambabuuze omuvubuka akuba capati oyo kuva ku maca paka kiro ekyo kimu ekyokubiri mukwasi yakulya ku maleewa njagala mugende mulaba omuvubuka eyo ekifuba kikoma eno bwe nkuba makafaananyi engeri gy'abadde akwata mukyala wange gyamusika enkoba nze mmaleko. Okimanyi Faluku osobola okusanga oyo wiidi ne mukyala we nekita kuluma nnyo naye n'omusanga ng'oguvubuka gubbode kati nga kobula nga yeetise mukyala wo oba girlfriend wo n'otandika okubamu obufaananyi n'ogamba kati kobula n'ekifuba kyekyo nze bwe naagenda ku oyo omukyala n'abammalako. Kyawula Manjeri ne Katongole. Kati Manjeri njagala okutwala obufumbo obubadde nga bwa Benihin. Benihin wali omulidde ku Benihin yatuuka Katonda n'amukozesa n'atambula nnyo amawanga. Bw'atambula amawanga mukyala we agamba n'atandika okufuna obulamu nga buli bowling. Bwe buba bowling n'agamba Benihin lumu yadda bw'ati yasangawo divorce papers n'amugamba twawukane. Why? N'amugamba nze ndi muntu sinze Katonda gw'otambula amawanga ondeka wano tompa budde. Ne baawukana. Era Benihin kyaleeta abasumba mu America okuŋŋaana okwogera ne mukyala we nti bannange ekkanisa egenda kuggwawo ne baddinga ne bagamba Benihin wadde oweereza Katonda w'ogenda Uganda genda na mukyala we muwe n'obudde obucakala. Kati Manjeri problemu y'abasumba bwana eri emu. Abasumba abasinga mu Uganda Katonda watandika obbakozesa naddala abo abakadde wano beerabira obuvunaanyizibwa bwabwe obw'obufumbo. Otegedde? Kati mu myaka 10 emabega oba 12 Manjeri abadde wakabi kubanga emyaka egyo omanyi nti Manjeri yenanyini Pride Theatre. Pride Theatre first people omuyindi gwe yagamba ojigura bali bakayimbira nga bakayimbira tulaba bamaanyi nnyo ne balema. Manjeri gye yava n'abasimba $1,000,000 oba mmeka ne bava abayindi badduka emisiri ne bagamba ate ono omuguzi tetumulabanga nga te oyo Manjeri bayirayo n'ekirala. So Manjeri abadde talina budde bwa Katongole nga bannaddiini abalala bayina ekintu kye bakola ne beerabira bwe budde. Jjukira Manjeri abadde mugagga ebyaddala ye yali omugagga ku musajja. Ebyo kati njagala abantu mutegeere Manjeri ye yali omugagga ku musajja. Kyova bagambye leka abalala bajje beeyagalye mu ntuuyo zaffe n'enzigi ze twaggula ebyo ebintu biri mu bulokole bitegeeza. Kati kankubuulire kye bitegeeza enzigi ozimanyi kye zitegeeza. Kati enzigi kitegeeza Manjeri aba n'abazungu oba katugambe yagendako Obama. Kati olala naddayo ne bbaawe olaba ne bbaawe ne bamutegeera nti asobola okuddayo ne yeekolera appointment ze. Kati ze enzigi zayogerako ti bbaawe wange amaze okunfunako enzigi kyova olaba bbaawe ali mu bbaawe yabadde mu Alabama ng'omukyala byayogera bino ali mu Texas bonna bali mu nzigi batambula mu nnyonyi. Ye yaggulawo osha Katongole ate yayina kaki naawe Manjeri akunnyonnyodde. Era nagamba kansuubire nti ekika kigenda kunneebaza ku lw'omukisa gwe naleeta kubanga waliwo enjawulo ebyaddala Manjeri Katongole ne Manjeri kubanga nze mukulu Kato ate mmwe waliwo abasajja Abaganda abo abakuuma pride yaabwe. Oyo omukulu alinga Muteesasira mawulire nno toli mulaba ne basiba ku nnyonyi. Kati Manjeri ekimuluma nti kubanga ebyaddala biri nti baali bayawukana. Kati okwawukana kwabwe waliwo divorce ne separation. They had separated and the world did not know. Yali ayagala ba separating naye nga oli tamwagala afune mukazi mulala. Kyekikyamu ne Manjeri awe yakagwira. Kati omuganda omumma akabooza emyaka 12 olaba waliwo wano weene ebiri ono agende bwayise eyakuba enduulu naye oyo omusajja agumiikiriza na nnyo emyaka 12 ng'oli awo kaboozi nnokombya
ngate wosiba mbuli obuwala mu America wogena okumanya yamugulirawo enzigi ndowooza olaba abakazi era Manjeri agambye ndo mpuli omukazi oba weebukoto oba waaki kakati olaba abadde asuubira nti Katongole afune omusajja omukazi manyanga nga mwavu nga wali we yalabira Katongole n'atamanya nti zino enzigi ze yamuyamba okuggulawo ne Katongole yalinnya gwagenda okwosa weebukoto abo abakazi bansobera yo kimanyi nti nno waliwo abantu abamu nga wakwagala nga muli mu mbeera mbi ne mugaggawala we mutuuka okwawukana nga mufunye obuzibu aba ayagala obe bubi nnyo kakati singa Manjeri yawulidde nti bbaawe agenda kuwasa akawala akawali mu owino yandikoze audio nga manyi kyagamba mwami wange answazizza wulira bakawala kagenda okwetiba naye kakati Katongole naye yalese bukoto bugolobi biki ebyo ye level osegedde nenze ekinyumira Manjeri weeraba Katongole n'amuyamba okugulawo enzigi Manjeri ali mu Texas ali mu kubuulira njiri nazigi gwotyanga oyo Manjeri omulaba ennyumba ye yatugambako mu conference emu ng'ennyumba ye eri mu America mu nyumba ye mulimu Abaspanish abatakka wansi waaba bakozi omuntu okuba n'omuvuzi amuvuga emmotoka mu America Faruko osirikanga osirisa bano baminisita ba wano bonna balaba tugenda nabo e Bulaaya ne balinya training ngaffe omuntu okuba ne chauffeur e Bulaaya oyo omujjanga mu bana Manjeri alina obuzibu obulokole bwe baakuliramu nange bwe mmanyi kyovola nagamba owebwayise najjanga mu conference zo ng'otunnyonnyola obutukuvu n'obutuukirivu kati ate okuba mpeta kati kyankola bubi n'oyo owebwayise nti nze oyo musajja yayogerera empeta kiringa Apostle Alex Mitala n'akera n'akuba empeta mpulira nga njagala kufaako oyo musajja webwayise ye yatubuulira ng'abavubuka empeta amakulu agali mu mpeta nange neesunga gifuna lunaku lwendi gifuna kati Manjeri yakulya mu bulokole obw'obutuukirivu buli conservative tokyuka kati kino ogambye kyakolima akolima simanyi ku myaka 5 omali nti wadde aba yafumbiddwa bbaawe naye kano kebongerako nti Yesu ye mwami wange Yesu ye mwami wange agenda neerabira nti nno Yesu ye mwami wo bya mwoyo tagenda kutwala ku ntikko nagamba lagala mbu ye mwami wo kakati bagenda ne omanya abantu abemazisa kwegamba abangaawo nga n'abacontented yalinga Yesu ye mwami wange Yesu oluyimba mujje mu lukyuseemu ebyokugamba Yesu ye mwami otegedde kubanga woyimba oluyimba olwo ng'oli mukazi perception mind yo egenda nekkuta neyekkusa nti Yesu ye mwami wo kumbe Katongole ali wali olaba wova ku kituuti ng'okoye nga Katongole ayagala kukwatako si ye mweru Katongole nga tayagala kukola ki Manjeri naawe kankugambe gw'obadde oyagala ebisolo bibirye gwe bagambye Katongole oyagaladde kambabuulire bantu Musumba Manjeri nze omanyi sikwagaliza kikyamu but the truth is to move on Uganda kankugambye Musumba Manjeri va ku bino ebyokwekwasa abavubuka bangi basobola okweka tuyina bakabode olaba nono windi ali wano nono muzeeyi ali wano gwe muzeeyi nenkuleta ano myaka 5 mwogo atukula bwati tamanyiza ala toto mweru bwati atukula bavuga muvuge kiki oba oyagala mu bulamu anti agamba abalala kababiri ebintu byaffe twakola obiwaddeyo abalala babiri webatyo bagambye akankubuuze golooza Katongole ebbanga lyamaze naawe nga naye afuba golooza naye takoze mulimu nawe Manjeri tulekeemu ebyo kakati Musumba naawe bisoko biveeko Musumba eyo kati level obwo bulokole eyo kati conservative n'ensi y'obulokole obwo bwavaawo mbadde nsaba Musumba Manjeri ku myaka 10 nga wenjiwulira bwe kiba kyagwawo bwe kityo ng'omusajja tomuwa nnokombya bannange n'omusajja mubalirire gw'oyagala Katongole asirike kale akutunulya bw'ati mwekambabuule nalaba muyigire ku ba Joyce Meyer ye Joyce Meyer agamba obufumbo bwali bugenda kuggwawo abantu b'e Uganda abasumba abakyala lwakuba kati balina kino ekintu era abasumba banaalaba bino video bagenda kunnenya tebagala bagambako tebagala bagamba oyogera otya ku Yesu gwe yafukako amafuta n'obufumbo bufa ate mmwe kambabuulire bangi nnyo abalokole abali nga bayawukana dda naye lwakubanga ensi tebamanyi nze omala gampapya mbu nkuba empeta omanyi bye tulaba nze nalabanga babiri nga bamutikka emiggo babiri bamukubanga ffe ne tukaaba babiri oyo lwakubanga Judith babiri mukyala mugumu muna mulokole nnyo mulokole na nnyo oyo mukazi
twakimanga babiri oyo ng'omusajja amukuba babiri n'ayimuka n'agenda ku katuuti n'asinza abantu ne bagwa ebigo nze nalabako babiri ng'agenze mu Serena omusajja n'ajja ng'atugobera bw'ati nga muwanvu bw'ati munene nga osobola oyagala ki omusajja n'aga 1 minute niyo kyengamba omukyalo omusajja n'agamba mbu yava ewaka buli akanakano omusajja yanyumiza babiri mu Serena nti se mukyala gwe nnyina kyenyaga okugamba 1 minute n'amugamba najja ewange n'enzija n'obutwa nga ngenda bbuwa mbuteeka mu mmere abewaka bonna balye babulye tufe why omanyi bano abasajja abamanyira okukolera gavumenti kati yali akola gavumenti ne bamugoba ku mulimu nga tamanyi kyakukola kyonna ng'alinga omugenzi eri akatega batugamba mbwe essimu ye yali akuba n'agamba n'essimu yange teyitamu naye nfuna abankubira ne bakebera nga airtime aweddeku nga bukyabeerawo tagulanga ku airtime bamuterawo buteezi omwami agamba bwe bamugoba ku mulimu n'addayo n'obuto obuteeka mugundi afe n'abaana be kakati agamba nti before yatuuka oba tebannafumba n'ayagala yeetooloolemu akomewo bulungi akole ki abuteekemu nga tebategedde agire mu ffumbiro si owa Judith omwami yatuyimiriza mu Serena anyumiza Judith we yeetooloolamu kumbe Judith yali ayize nga wonojja ku nansa yali azze ku kivuulo ekyali arawundi kati omusajja ayingira atwalize ku budde addeyo nga tebategedde abuteeke mu ffumbiro obutwa babiri ajja okuyimba yayimba oluyimba yatugamba balita batya omusajja oluyimba bwe yagamba bitya mbu omusajja babiri waayimba yagamba yimuka bw'ati okwanika emikono yazuukuka ku makya yaddamu kutegeera yazuukuka ku makya nga awo yagwa bugwi kigo kati adde ewaka atuula bw'ati ng'abadde aguza obutwa ngera buyina n'agamba oba kyekyambaddeko nga waliwo ekintu ekyamuvuddeko kati omusajja oyo abeera ewaka mu nnaku nnya bamuyita ku mulimu bamuzza ku mulimu anoonya babiri yali yamubulwa tuba tupuluma Serena alaba babiri amuwa obujulizi otegete kyemugamba kati abantu ng'abo naye kye neewunya ku Judith babiri yabanga ewaka byonna yabikolanga n'abantu abalina obujulizi naye ng'omusajja amukuba naye ng'ensi tekimanyi okimanyi nti Judith babiri enviri ze yalina kaweke nga bawe ng'ozikwatako zijja kati bamanje eri awo lwaki tatubuulira bye yakola omusajja kasi teyakkiriza emyaka 10 simanya 12 nga nokombya toyina kyogamba muntu tosobola kunenya musumba katongo oba musumba katongole ku myaka 10 nga tomukombya n'otandika kuyimba Yesu ye mwami wange Yesu ye kakati nga tewazzaako kubanga yali amwagala beresingo paka kanti byebyo kyenkugambye kiri bana abakazi betufuna oba abasajja ne bafuna abakazi nga mwawukana ayagala oddeyo ku zero katongole emyaka 10 katongole alina ekyokwekawasa mu maaso ga Katonda tosobola kuleka musajja myaka 10 n'olowooza mbu abeerawo gwe ng'oli mu kuyimba Yesu ye mwami wange wobigula ye mwami Yesu yawasa gwe kankubule Yesu yagamba tugenda kukola ebintu eby'amaanyi ebisinga ne byakoze Yesu tawasanga kitege meaning bwe tuwasa tuba tukoze Yesu kyataakole ky'amaanyi yakoze bubi manjeri yamukoze bubi mbuki okumulekawo emyaka 5 omukazi agamba nzirewa ku myaka 5 muzeyi kankubuuze omalidde obudde musajja ky'omusiru asobola okuleka omukyalo omulungi nga musumba manjeri omugagga omutuuze wa Amerika musajja ki waliwo kitegeeza ekiviirako ekyo kiba kisusse musumba katongolelwa kubanga abasajja aba baganda baba teboogera asirika naye omusajja waaviira ku mukazi n'agumikiza emyaka 10 okujjako nga musumba manjeri era will stand to be corrected nga musumba manjeri avuddeyo n'agamba nti namumma why mu myaka egyo yali ayenda awo ye tujja zinga emikono tuga wait a minute kubanga naffe tujja kubuuza emyaka 10 naye katongole abaganda nga baba bayiika endufu wayitabo otya myaka 10 naye kakati musumba manjeri wanaavayo n'agamba myaka 10 natya sirimu nga wakyogedde nti yatya sirimu natya sirimu ng'omwami wange akola ki ayenda musumba manjeri wanaakyogera tujja kukola kiwuliza naye wanaagaano kitugamba tujja kukitwala nti mu myaka 10 omusajja nga tomuwa nokombya omusajja waddembe okukola kitumuve ono ekyokubiri musumba manjeri mbadde nkusaba emyaka 5 mugumu okyali muto okyalinamu embaga ngezo ezawa yagambye akyagenda mu nsonga 5 mugumu kati omwana widi n'agwako musumba manjeri buli mwaka asobola omuzaalamu omwana bakwa ebyo byakatongole bakubakamu n'agwa eri oyo manjeri
oyo Manjeri asiba ku nnyonyi so Manjeri muwa magezi goyo Manjeri asiba ku nnyonyi Faruk nosanga omwana wa wana ali obubedo mu myezi munaku 2 Manjeri move on abasajja webali bagambye olaba nange sinatya kompeta ono mzee tandinga oli tayinako njagala musuma Manjeri nkubira essimu olabi ate waliwo abavubuka bali wano Manjeri omwetika musuma nze nyina abavubuka nga ate kyekigaali manyigwe anze kati nga wenjogedde bino asobola okunti angamba neera nange ebyo byokutambula ngenda Alabama Texas mbadde mbasaba abasumba bwe muba mutambula ebyo mutambule n'abantu bammwe Manjeri muwa obubaka musumba Manjeri mweno audio yabadde akolima yabadde era byakolima ebyo byakolima kokolira ozadde omwantu muzadde abalongo babiri ate okyakolima ate enzigi zetwaggula abalala bajje bazeyagalya ku myaka 5 mugumu okyakolima ebyo ku bugagga bw'olina musumba Manjeri mbadde nkusaba nze mmanyi wateekeddwa okuba waliwo kale ebyagwawo n'omusajja n'akusobya era yes naye tewabitugambye mbadde nsaba musumba Manjeri life is still there at 51 gwanyirira bw'atyo ate tuwete tumanyi nti oli singo mbadde nsaba musumba Manjeri abasirikale abakuuma soko bawebuleko tujja batya naye pa abakwanyi wetuli abaagala owasa osegere nyina abavubuka gwe kakubule nyina abavubuka bakola gwe kimanyi ntino Faruk toyina abavubuka nga gamba saagala buwala buto gwe kankubule ekintu Faruk lindako kati amaze myaka 10 tewali amukwatako omanyi oyadda ddamberera alindako katono ku myaka 12 nga tokola sexy okimanyi nti oyadda ddemberera Manjeri atubuulire ekituufu anti wataakitubuulire bakubye okukolima ebiri ebitundu tebimanyi mundu n'ono ogamba obadde ne AK47 olwo ne bikola bitya so mbadde nsaba musumba Manjeri engeri gye wataddeka audio kituufu kubanga kati olaba byamulumye mbadde nkusaba actually n'ekirala musumba Manjeri kale bw'oba obadde toyagala nze to make sure okugamba to move on mbadde nkusaba osonyiwe ebyamukulu Katongole byakukola kale nze kanjogere mukulu Katongole n'abasajja abali eyo musumba Manjeri fa abasajja tusonyiwe olusi tuwaba olusi tubaba magega kati yatubulire atwagala mubingwe onu abagala omuwasa tujje Katongole yakulaze tayagala kumanya yafunye wakololo simanyi bukoto simanyi bwa yetayagala kumanya tayagala kumanya kati nze njagala mugamba mami Manjeri mama Manjeri musumba nabbi Apostle Manjeri nkusaba tusonyiwe abasajja olusi tufuka magege ne kakati nga tumaze okugamba ekyo musumba Manjeri tubadde tusaba okendeeze ku bakuumi abakuuma n'aba bavubuka ba Asha tusobole okutuukako goyo musumba Manjeri ngenda kugamba kati kankubule ekintu kimu twalaba gwe nalabako gundi ani musumba Namutebi ng'ali mu ebyo musumba Namutebi yafuna omwami we musumba Namutebi yadda buto oyo musumba Manjeri omulaba audition ayita abasajja yakaire bukezi kujja Kampala tutandika kutambula ko wali kwa Akasia tolaba nti bategedde nti audition ayita abasajja alondemu si byalondamu musumba Manjeri akatate musumba Manjeri ku myaka egyo ne sente zaayina teetaaga ono mukazi musajja wa chachi ye yetaga omusajja n'aveeyo nga walaba ono mugenzi musumba kula aveeyo n'amuzza asola n'omuweekako kali kwa musumba Manjeri amanyidde bya Katonda Pasa Bugembe nalabye embu naye ate embu oyo Pasa Bugembe ate ebintu bya nankani by'abakazi naye yansobera ate yavuddeyo n'agamba ate omuwala mukwano gwange yafumbirwa muzungu namugambye ereka mpeta kubanga empeta kati osobola okusanga ng'akakawala kagambye nze njajjiraga ate nga kalabika katadde ekifaananyi babadde mu Amerika ebintu bya Pasa Bugembe ebyo biri biti bwe bityo kyobula Pasa Bugembe ajja kuwasa temutegedde gomanya Pasa Bugembe kati kankubulire Pasa Kayanja yawasa ekkanisa haafu y'ekkanisa y'abakazi n'egenda Pasa Bugembe asobola okukeera okuwasa bw'oba tannamaliriza kkanisa eyo tajja wasa hata asobola okuba tannamaliriza nga abo abakyala abawala ababadde bawaayo bonna ne bakwata ekkubo bonna ne bafuluma ekkanisa Pasa Bugembe n'awasa kyakyego tesobola kugwa naye ekendeera gwomanyi bawala bameka abali awo nga akkiriza Mukama okufumbirwa Pasa Bugembe ate bawaayo nnyo tebalinga gasajja omala tubuulira nnyo njiri okuleeta eigundi essente n'abakazi aleeta Pasa Bugembe Pasa yatugambye anti Pasa Bugembe yatugambye oyo muwala wa church mbu yagenda mu Amerika n'afumbirwa omuzungu brother sister whatever the case is Pasa Bugembe ajja buwasa naye kati ekizibu nze kyemmanyi kyakyalina kya kkanisa
be bali abalokola abedda ba conservative nti kati by the way era bambi era tetunenya nnyo Manjeri abantu bedda abalokola ababedda bakulembeza nnyo ekkanisa singa family era bambi kyova olaba oluusi bafuna ebizibu mu family otegeke ngamba kati waliwo ebintu ebimu byetusobola okunenyeza Musumba Manjeri naye olina kumanya yalokoka ddi saabalokole b'ennaku zino mukazi wasala n'omuga baby enkuba etonyeze nkwagala mu buli kufuna bbugumu n'agamba twasaba dda n'asigala mu buliri bapasa Manjeri tebasobola kati ye Bugembe Pastor Bugembe tasobola kukeera ku makya kuba mbaga ng'omulimu gwa Mukama tegunnakugwa omuwala ono lwaki yavuddeyo mu kamera andi kati omuwala asobola okuba ng'agamba bw'ati nze njagiraga toŋŋamba Musumba Bugembe alina ku buli TV bannanga omuwala yafumbirwa muzungu era namugambye laga empetayo bagirabe anti kati naye ate omuwala kagiraga ye nabakolayo wadde ka video tanne yasanga aganze njiraze tonga gano bitegeera lwaki atidde nnyo Pastor Bugembe lwaki atya okulaga omukazi ate kanisa yawedde kinkugambe ekasete gomaye kanisa waliwo kyetaaga $1 million namba toyinza wasakati nga basinga okuwayo bakyala omukazi ekigendererwa kikyabadde kati nze Pastor Bugembe namala ajja mu famire ewaffe n'aproposingayo omukazi tutandika n'okulya amabanja gomayo omukisa oguli ku Bugembe oyo mvanako gwe omuwala ono ali biki wuwe si wuwe oba yamwegaana bange andi kakati ekizibu ekiriwo Pastor Bugembe yatugambye nti omuwala alina ne bbaawe muzungu singa mfe kyokwogera yaleese ekifaananyi kya bbaawe muzungu n'amutuwa naye tayogera munnange nno banneekamba buli oli nno sister yali wano wannansana Katonda namuwa omukisa n'agenda mu Amerika era ne bbaawe muzungu ekifaananyi kiruwa Pastor Bugembe atitwe mugambe Pastor Bugembe ekifaananyi kireete Pastor Bugembe mira pini bw'otoomira pini ojja okubeera awo naawe nga ofuuse kanga baana bakanga mubwezi nodduka emisinde nga Pastor Bugembe ekifaananyi ekyo ale Pastor Bugembe atya alabika ekyo ekifaananyi bwe kyagenze vayiro n'asooka yeggalira mu ofiisi ye n'asaba Pastor Bugembe olina siba pini otulage kyana kiwala ave mu kwebuzaabuza lwakuba kati obuzibu Musumba Bugembe bw'alina bwendaba kati era abo kati abo balokola abo abali ennyo mu mwoyo anti kati buli olukya n'agamba Katonda simanyi bitya nninda Katonda kuŋŋamba ne kati gana amaloboozi agali e Uganda bano boogera bano wawuliramu efu ne bagamba nti noogenda kuwesa bad black Pastor Bugembe asobola okuba ng'alinda eddoboozi lya Mukama ku maloboozi agali e Uganda n'awulira efu nga limugambawesa bad black muba pastor anti owaayo akwata empola kubanga n'abaawo wasabaawo baawukana katukole tutya wabula neeno gye balaga gweyo omanyi nti nno Musumba Bugembe mwana muto musinga oba omwaka gumu kuba neeno bamanjeri beeyandirabiddeko baabo beerangira bwerangira kati olabe Pastor Kayanja omanyi nti Pastor Kayanja mukyala we buli ddakiika dda buto kyenkugamba Pastor Kayanja baategeera Pastor Katonda Pastor Kayanja bitegeera ebya Katonda birala n'ebyona omukazi birala oyina okuddira mukazi wo n'afuka kitooke ki n'omubalaga n'omukolako omanyi nti no Pastor Bugembe Pastor Kayanja alabika n'abakola ku mukazi we bali special anyirira tamanyi buno buwaana bw'e Kampala kati kyenkugambye kiri nti Manjeri yeetaaga n'agwa ku muvubuka ng'amugana omuga toddamu kwambala biteeteeyi ebyo tusale ku lubuto kole bino Nubya ndi yamaze n'awasa omanyi kyekitegeeza kati buli eyali ayasama ng'avuma nti Bobi Wine famire ye abamwetolodde bonna emimwa mubunire Bobi Wine oyo mulaba buli kintu abaza kiringa bano boolaba abamuvuma nti nno Nuupu teyeegasse ku bya Besigye byaleese Besigye yaleese front card PFT card, whatever it is card emu na frontinga by the way kansoke nebazi njagala okwebaza Bobi Wine n'ekibiina kya Nuupu ekyalonze omwogezi ono omwogezi bamitani Waiswa deputy eyo Nuupu ebadde ebulamu omwogezi nga si corporate nga Joel Senyonyi embaga ya Nubi tukole ya Nubi eyo kati Nubi a question is nalaba Isima agwa mbikopo nga agwa mbikopo agamba musitrago muwasa mutya nengamba Faruku era Faruku olabye kale katukumikize channel zaffe let me tell you
Isima agenda n'ansobera. Isima ayogedde bichamu. Bichamu Isima ne kurusumu akyamulemye okujja ku lujja ayogere ku mbaga. Bwe tulabuli ddakiika. Walaba Isima ng'ejja tuna kurusumu. Wala mutegereza. Gojja balabe nga ababwati. Kurusumu ababwati nga yemola. Banange ndi wanne muzeyi Inchuli. Omanyi Isima waba. Galumini atusiziraba. Muzeyi Inchuli. Ababwati Isima. Kati gwe gundi. Ndi wanne Isima ababwati. Isima mwa ati bwaba. Kale omanyi gojja genezi nakola mubala. Ekyana kijujuru kiri awo kyemola. Kati tuli wano ku taxi tuyamba bawala. Isima bakola. So, Isima talina authority. Isima talina. Buja muzata apa Isima ali awo oyetolola wadde. Enakwana biruwa. Isima ayina okumanya. Let me tell you something. Struggle. Bob Wine aleese strategy endala ku struggle. Kanjogera ne kino ekintu Faruku. Actually kanti bagambe naddala abantu ba diaspora. Mu struggle wali abantu abagenda okukola sacrifice n'abagenda ogicontributingako. Nze ondaba Faruku, ondaba wano wendi. I'm making a big sacrifice for the struggle. Njagala President 7 years. Nenjagala abeeko wakoma okaluka 2026. Nyenda kubula nenda mugambe lanchi mugamba ajja kubanga azise muwozi. Nze okimanyi balina abantu be bataddewo nga waliwo abantu political abati okunconfrontinga. Kati nga bazze mbyemabega Wisdom yali avumye kwani be bawa sente okuleeta. Kati nga bali kye bafa Wisdom atuuka ekitali. Kyonna kye twagala omukola ekitali Katonda yamanyi. I'm here for sacrifice. Era omuntu yenna wagambanga fa aboogera enkyukakyuka nti however much engege njagala mu President 7 ninjagala enkyukakyuka ebereko Uganda kubanga nze mmanyi waliwo President 7 ebimulamye. President 7 ntekawo n'omukono. He cannot fight corruption, nepotism. Tasobola kwongera ku Uganda eno. He cannot. President 7 tasobola okuma President 7 tasobola kufuula Owino okuba katale ki ake Nairobi kano. President kale nisaba President 7 myaka ena gyasigaza afuule akatale ko Owino mata. Takisobola. Why? Takisobola. Wa generation indala. President 7 tasobola kulongoosa Owino. Nze yo Owino sigenda era yasiko kuntwala eyo yali gundi ham. Buzibu ki lwaki tagisobola? We are here at kati obwongo bwe wa generation ya Moses Ali. Amama mbaba bani. Chovola banze nganze. Oyo Owino n'obwo obutale. To my understanding, n'obutweka mu muhoze eyo obutale bweyo. Ebyo. Atu wala muhozi yagambye amaje. Yasabye sente n'abagamba njagala zino sente za welfare za amaje. Mwe mutazimpa mbivemu. Gwetobera nzija kunobya nditofaayo. Omuntu akoze sacrifice nga nobya nli. Ne bamuteeka mu komera emyezi mukaaga. Nga basobola omulirayo ebisiyaga, basobola omuttirayo. Okimanyi Nubya ndi yali mukomera gomanyi ba government bantu meka bayogera naye. Nga bamugamba ali mu Bob Wine olukwe. N'atakikola. Kati the question could be lwaki, how can you analyze lwaki bana abaana bawa sakati? Lwaki balongoosa obufumbo? Kati ffe bannaddiini katugambe tetuli bannaddiini babigandula katugambe ebiro n'ebiseera. Bayibuli egamba nti walibaawo abantu abamanyi okubala ebiro n'ebiseera si bannaddiini. Nze kati ngenda kunnyonnyola. I'm one of those people asobola okugamba ti Faruku ebiro kati genda okuba mavivi. Ebiseera bino times and seasons otegedde ngamba Katonda agamba lulibo olwo mu biro mu generation mu generations nditeekawo abantu bange abali babamanyi okwogera who can force over to analyze times and seasons. Kati naawe labayo kugamba bino ebiro lwaki Nuupu lwaki family ya Bob Wine lwaki Nubya ndi time eno baconcentrate nze kulongoosa bufumbo bwabwe. Why? Kankubuula ekintu kimu nakugamba kankikuddemu kyeka wakyerabira. Ebintu bibiri bisa Katonda according to the Bible. Katonda ka music omugulumivu kyobola ize kanisa waza nga tanakujja kugira basooka kuyimba kwa Bible egamba mu music omugulumivu Katonda mwakka ewantu ewalala Katonda wakka abantu batamanyi. Bible ega Katonda ka ku kitanda ekirongoofu buli woba ne mukazi wo nga muli ku kitanda naye nga kirongoofu kitegeeza kirongoofu wamwanjula wakyale waabwe wamuwasa ebintu nga bisatu. Anti bano bagamba timing. Kati nzija tofaayo ate we muzeyi atawasanga konzo mungambe kati nzija kati
katonda nga alina gy'akutwala Faluku waliwo ebintu by'okola nga nawe tomanyi nti obikola. Faluku nyina akayumba kange katono bwe kati neefiriza ebintu okazimba kumbe katonda aŋŋamba nti mbino ebiseera nja kuba nnwanirira abantu nga sisobola kazimba katono bwe kati nti kaakati mbulwa ekyokulya naye ŋŋenda mu kalumu kange ne neebaka. Ebiro ebiriwo kati katonda nga anaayogera n'abo ba Bobi Wine completely and also abagamba mulongoosa obufumbo ogenda kundabira firimu ya 2026 nagamba Faluku nkiddamu nti abo abaana balina katonda balina katonda ali nabo. Why? Balina ebintu bye bakola byotosuubira. Kati kankubuuze omuntu yenna agamba nti byandibadde bino nawulidde n'oyo Yinkiri ng'ayogera ebitaliiyo. Nze omu kubafuna wano gundi za President Museveni ng'agenda okukola embaga. Yagenda okukola embaga ya mukyala we Uganda lyeteredde. Obwavu buli wano obumanyi. Nawulidde n'agamba mb'olaba otya First Family mbaga mmeka z'olaba juzi nga twakalaba family yonna nga eweddeyo etudde nga bawasa abagaba amamotoka. Showbiz bazikola lwakubanga bagaana bannamawulire ne bannamawulire batya ozikuba ng'omanyi showbiz eziri eyo. Oyo amanyi n'okumanya oyo akamala okujja wano okutandika okwogera kwenaali tabimanyi fe tubeera omanyi showbiz ezibeera eyo muligo omanyi kale kankubule omanyi kye bayita okugenda eggulu n'otuuza abantu bibiri golooza babeera bali mu kaaba baba banywa balya bakola ki basanyuka bagenda ne kamilioni yakubayo endongo. Gomanyi kibeera babikola naye kino ekyanubya ndi katonda nga anakozesa agamba malayo obutuukirivu bwonna one of the butuukirivu olina okukola kwe kulongoosa obufumbo bwo kitegeeza ki kyekiri kye nagamba nakigambako nga lumu tuli ng'ono Dr. Tyamala aleese bayibuli ng'agamba Bobi Wine talina sitecha kubanga ye mumanyi oyo mwana tamanyi kusoma biro ne mugamba gwe tomanyi biro kankubuli njagala otunye Bobi Wine neyo Nuupu Faluku tukyali bavubuka ogenda kulaba yo Nuupu gyegenda ogenda giraba eyo Nuupu abo abaana bakola ekintu n'osirika bwoti noga nekino bakikoze katonda ali nabo kyova olaba Uganda empya egenda okujja Faluku sibyogera nti nno nyina gwe njagala okusanyusa osobola obbiwulira osobola obbireka Uganda egenda okuddawo right now egenda kuba better Uganda nga muhoza atandisa n'okugamba nti omutapa sino sente kulongoosa amagye ngenda bivaamu a better one ate nga nze nkubulira ndi serious president oyo His Excellency Bobi Wine n'amalaria wano bwa president waliwo bagenda okukola nabo nga bawadde bwa minister asobola okuleka oyo muhozi so ikyuli byayogera oyo tamanyi kubanga nti tamanyi kusoma kye bayita biro times and seasons tamanyi kusoma times and seasons times waliwo ebiro Faluku waliwo kye bayita opportunity and privilege you can misuse a privilege ate opportunity can bypass you. Privilege kyekitya nti wakuzibwa mu maka agayina ssente and you misuse that privilege n'oyavuwala tobeeka abaana b'abagagga kati nga baavuwala oba osobola okubanga gwe Faluku towazaalibwa mu maka g'abagagga opportunity nejja kubanga opportunity comes nga teyambadde saati njeru opportunity esobola okujja nga bwejja Faluku omanyi engeri gye twatandika mu bino ebya YouTube look where we are. Nze Ziza Bafana yasooka okuddira akantu ke twakola nga twakala naawe kukyaziza Bafana n'akateeka ku page ne kagenda vayo kubanga ebiro singa tetwategeera kutandika kwogera tetwandibadde wano now to analyzing national issues kyovola ne bali abalabe bange batandisa okuwa abantu ssente okunteekako mu kkomera okunsibako okugamba okunkendeeza ku speed gye nzirukirako kati wuliriza bali bazikola lwakubanga oyo Yinkiri ate ababeeramu gwe manyi dance kati omuntu yenna wagamba nga mugambe mbuulira mirundi emikaji wali ogenze lwakitula bagamba esatu oba gumu mbuuze geti lwakitula efaanana eti teri balimbanga beenaale munaawe nze nagamba musajjawo bisaati mpaayo ekifaananyi ng'oli ne President Museveni ne Sale nga si mukolo nze ekyo ekifaananyi nakirekawo lwa nsonga byenjogera abantu babikakasa si photoshop nti Museveni afulumye ennyumba ne muganda they are sending me out ekyo bakikolesa bakungu n'abaminister amayumba gabo wali kati nzijja kati ulya ne kino ulya kino eki anti oyo munaku tagamanyi tubimanyi oyo munaku abimanyi gwenze solo kujja genda obuze bana Uganda abategeera genda obuze ebizimbe biri wano gwe bagambe bajjawo Shimoni mbu bagijjawo aya kati oyo yakulira wanze nkulidde nakasero Shimoni bagijjawo aya who's aya
Who's aya? What are the combos ya golf course ne Garden City? Who's a jabate? Kati buliriza oyatamanyi ekisawe kyentebe towuli ankati soroza nani company yeyo Haysen bagita bata njera nani wayo mubadde ki Faluku oleta nga wisdom amuya to analyze issues gwe towuliranga koba singa shares mwe muteni amafuta gawano waliwo petrol eze edduka temanyi zitoto na shell gwe temanyi nanyini gwe biki byemwogera omusajja abadde wabanga talina byakogera titaddamu nga mwebyo ekirala President Museveni yali ekkololo kubuulira kye bayita time era Faluku si kwewaana bw'obanga oyagalanga analyst oba be muyita babulooga bamwe ab'ekisiru asobola okunnyonnyola ebiro n'ebiseera si kwewaana greater wisdom ebiro Katonda ekyo mwebaza yampa kati uli akano President Museveni tamanyi biro na biseera ebiro kati nkugambye kati byamuyita kalina emyaka 69 yagamba nkoze ebintu bingi nnyo ebinnemya naye bannanga ekyokuba president w'ababulooga saagala kinneme kugambe kati singa nali ntegera ebiro n'ebiseera kati nze kakubule ekintu ekisobola kati okuyamba isima omukazi ali waliwo okola boti galubini oyo ayakuyita kakati buli akanakantu nzija kano mandiza kagundi President Museveni yali ekkololo n'agamba bwati yagamba sigenda kuddamu kuwa ngenda kutandika okuwa abaana b'abagagga emirimu kati buli yakyogera mmwe abali siba ku bubedo myenge temwakitegeera Katonda nga anateekawo ebiro akozesa ayogeza n'amayinja n'endogoyi mulaba Bobi Wine okulaga obugagga bwabwe ali mu kkubo lya Katonda kyekiri Museveni kye yagamba Museveni kye yali ategeeza okimanyi tali mukulembeze munaku agenda kuddamu kulembera ggwanga nga munaku mu birowoozo ne mu biriwo kubanga President Museveni is a victim of poverty ategeera ne bannabo baali nabo abanabo bonna bagwirana babbano omusajja abane billion najja nabbo omutwalo mpuliriza bulungi Faluku kanoko kane obaka ogenda okuba President Museveni okugamba sigenda kuddamu kuwa ngenda kutandika okuwa abaana babagagga emirimu because is a victim of that poverty amanyi kyekitegeeza okuba omwavu mu birowoozo ne mu physically Bobi Wine kiri kyolaba Katonda amutadde bwati nti kino kyengoba naddira n'oli gwavuganya n'atandika omwogeza ono byakola Bobi Wine bukya tuba Uganda mpaya abantu nga baguddewo ennyumba zaabwe ne bazirambula it's Sudiru bambasada bagenda ne balambula emmotoka ennyumba y'ekkololo hamu azeeko mumanyi Eddi yawe Museveni kiri kyeyayogera ali muntu mu ntegeka za Mukama Bobi Wine okulaga nti ne Dax Vibes azimba kati abatamanyi balowooza mbu babba ssente Bulaya nawe genda ozibbe genda ozibbe kuba NRM engeri bagalamu ssente engeri bagalamu ssente ne batagenda zibba Bulaya oba obiyita byangu genda Bobi Wine yandibadde akola enkuŋŋaana mu America nga ziri ze bayita strategy and sustainability yandibadde azikola nga yeegayira $2 ebyo bano tebabimanyi kakati ebiro oyo byamuyitako kankubuulira ekintu kimu Uganda is going to be better kati kankubuulire ekintu come 2026 President Museveni womulabanga ku bawuti tajja kwekolera disservice kanjogere kino ajja kuba azise stand by tekawo koma we don't need Museveni am flaunting ewo fe tumutaddewo naye okimanyi nti nno ne Balamu kati atandise okwogera ebintu omanyi luli yalinga kati omanyi njagala ombuulire Balamu yali ayifunye kumanya agogera ekyo bagambye Museveni bivemu agambe we don't need presidential approval Balamu okwogera kino kitegeeza azuukuse muhoozi ajja ebyaddala kati anti okujja kirala ne ku ground ekiriwo kirala neggwe ontunulidde otegedde kyenkugambye kituufu kyoyogera okujja kirala guggwa guti ogwa 2026 anti kakati taata we waaba ne ku luno taata wa muhoozi waaba akyalemedde nga talaga signs and symptoms nga taziraga agenda kuziiko n'omwana gwe kankubule Uganda tulina okukamula muhoozi byonna by'alina ne by'amanyi mu mutwe guno agenda muziika tya politically gwomanyi muhoozi experience na biki by'alina
Uganda byatana mukamula naye 2026 anti labayo kati nagamba 2026 egenda fugwa abantu aba propaganda agenda fugwa nagamba akaluka 2026 kagenda fugwa ebintu ebi propaganda na sente chovola banupu yalese deputy the perfect deputy either party emu ino kubanga ekuba omudomo nga gwama anti kakati chovola ba NRM inabayisima eba bali kye bakola ne kiba kituufu baliwo okuba naye kakati twabamanyira bakola ki abalimba kalemiteri muhozo mulaba to me nalinda byeko mu anti kati ekyo kirala nalinda byeko muhozi ne Bobi Wine nze nalina kadi ya YMC nga baagala nnyo basketball era bwe nalaba muhozi ng'anunudde basketball team eya Uganda ngeri Rwanda teyakikola mbu pressure baddewo ajagala kati kankubuli Uganda generation eddako si yakwetta generation z'okwetta zigenda kukoma guno mulembe gomanyi okufa kuli wano bano bamuhozi we bajja ba Bobi Wine we bajja ogenda kulaba Uganda empyo gyewuunye kubanga Bobi Wine ne wali akalulu nga muhozi ali wano I don't think Bobi Wine asobola okufeiringa okutayita muhozi kaluka 26 ekigendo kayamba ate saidi y'abantu buli mwagimanyi osuke magere obadde kiraawo kati kankubulire ababalira nsaba balamu kino balamu ndaba ne Andrew Mwenda I think ngenda kunonya ku Andrew Mwenda Andrew Mwenda kino kye bakola Andrew Mwenda tekiriyo anti kye bakola kati nkugamba kino kye bakola tekiriyo why singa muhozi abadde ajja 2026 right now muhozi yandibadde mu ministry yandibadde alina gya campaigns nga genocide ola genocide wali eggula abantu bamufiiringa bwera umanyi genocide kyaliko ekyo kiraba people are feeling him nekati people are not feeling muhozi bino Andrew Mwenda bebakola ne babala mutebiriyo tabiriyo okujja kunga akalu bagenda kuleta robot bakabbe obudde bukyali myaka ena maaso akaluka Uganda mba mwakava mu kalulu Bobi Wine yagamba and they think about the next election chobola tebakola so kakati muhozi poster yino anti kati soko linde mu poster zo kye nkugamba kiri bwe muhozi okujja ku poster kirala n'okuba ku ground kirala byanyawo muhozi waba akyalina balamu ono musajja mugezi balamu byolimu tebikola bw'oba oli sure ku kya muhozi omanye ebintu ebifiiringa bino bimbadde mugamba okubba akalulu buli lukya tebigenda kukola muzeyi balamu kye wandikoze kyandibadde kimu nti muhozi is coming n'okakasa nti akamize nze mukamba buli ekintu kimu amutwale wa anti mpuliriza nsobola okuddira muhozi ne mugamba Bobi Wine alina olukuŋŋaana mu America teri mu hoteri Kimbwete ne nga muhozi genda oluyingiremu nga naawe osasudde omanyi eggulu eryoba okubye gwe omanyi muhozi nava wano n'agenda mu America anti sasula $2 n'abisasula nga tebamusuubira najja nayingira n'atulaba ati ng'omanyi kyoba okoze balamugana magezi nga kuwa bwiva mu byempapula kati osobola okusanga luno olupapula odukuba baaguze front page andi kakati kugayi balamu yabirimu balamu ba mu byempapula Otabesi jagambye Uganda has mukiriza a large supply of idiot agamba nti Uganda erina supply ya idiot bochampagira ebintu nawagidde Besigye byakola one Besigye yavudde n'akola ekintu kinadde subira yake banana nze ndi mukoga ne Bobi Wine era eno bye tuliko okulwana ffe katutandike abamu bajja twegatako ddi luvannyuma okimanyi Bobi Wine asobola kuba yakimugambye nti muzeeyi tandika nja kujja ddi lwansonga Bobi Wine tasobola kumala gajjafa nga FDC Amongi ali mu kurukuruti nga batugamba mbi yayinanga sente zijja opposition paka mwenale Amongi eyali mu FDC strong woman juzi bakamuja mu FDC tayebwa bakamuja mu FDC n'omuganda asembye emyaka 8 ani Joyce Sebugwawo wa myaka bameka oba 8 I don't know now kati woba Bobi Wine wadde njagala Besigye nzija mpola kubanga pate yendaze baji abantu bobolina ku Lusegere babadde boogera n'omusajja kati Bobi Wine si mukyamu okugamba Besigye nti tambula tujja kujja ekyokubiri njagala okwebaza Dr. Besigye nti wadde abaana bamuvumye akikutte machuwale talaze nti alinawo olutalo lwa Bobi kubanga wamala Besigye walulaga ekyenzijjako Besigye agambye bw'ati bannange bwe mba naleeta
ebintu byonna nga tebikola gwe leeta ekikola tugoberere ne tojja kuŋŋamba mbu gwe toleese naye ovumirira ebyange gwe leeta kyova olaba muwagira kituufu why to be with the supply of no natirabayo buli tanaba gwomanya emirundi emeka president Museveni gyatufumidda agundi enva anti labayo Faruku tuli wana enjala etuluma ngezezaako ndeesa akalo nongamba gwe oli musiro leeto tyakalo naye gwanvuma tolinayo plan Besigye agamba bw'ati bannaye njagala muwulirize President Museveni wova mu campaign n'otomusumbwako ku ground aba comfortable kati ye Besigye agamba Bobi Wine kola conference noonya byonna nange kampiteeno omusajja muzuganyeeko. What's wrong with that? Kubanga President Museveni talinga nga Bashir talinga ba Mubaraka bamulumba n'agaana amagye ne gagaana okutta bannansi wano ow'amagye ajja kukuba essasi. Otegeke ngamba ekirala kye njagala okugamba bannayuganda bannange mmanyi nti mumanyi ovuma ebyaddala Besigye sacrifice saddaaka gy'akoledde wano bannayuganda tetunnagyenkana. Ndaba nnyo Faruku abantu abali eyo e Bulaaya nga baga toyamba wisdom ki ne babbuloga aba batuvuma temuli Uganda. Faruku omanyi kye tuyitamu fe kye tuyitamu abali e Uganda sawa yonna bankwata nga nfuluma Kampala sawa yonna bankwata tuwaddeyo sacrifice. Besigye asobola okuba nga alina shortcomings ze naye byakozeeko kyovola nebaza Bobi Wine tamuvuma tumuwe credit. Bobi Wine yakulaga era boogera naye Bobi Wine ekizibu ekiriwo naye atya lwa nsonga gwoba gwe Faruku ng'omusajja ali awo buli dakika bamutwalako omuntu. Omanyi nti no Besigye asigaza Ssemujunganda gwe yasigaza anti ne Elias Lukwago tomanya Elias ali naye anti kakati yes ali naye bamutwala enkya a supply of naye ate of idiots kati ate uliza omanyi lwaki anti bakola bati naddala Abaganda oli ajja naddira Abaganda abasinga ozuganya n'abawa ssente naye abanga beeyita opposition naye nga si opposition. Okimanyi nti ojja kusabamu abavuma Besigye ku online nga beenaalemu baagala by the way kambabuulye mmwe mukiige ekimu ku kakodyo ka NRM ne President Museveni tayagala opposition yegasi. Okimanyi ayagala Besigye beekube ne Bobi Wine. Bobi Wine atakiganye. Bobi Wine akiganye mugezi kati ye akulaga ayagala era ne Besigye mu kavuyo anti kati Bobi Wine mugezi kati ye akimanyi obukodyo bwe NRM ayagala bave ku bintu ebikulu batandika kwe mbu Bobi Wine yevume ne Besigye ngabe bakola UPC bitya. Kati kankubuuze abantu ambagana ne bagamba nti lwaki temukolagana na government UPC bukyetandika kukolagana ne NRM balina omukago UPC kiyefunye okuja mukyala wooli okuba minister akenoloza musanyufu tewali bibala bivaamu ebigasa bannayuganda bye biriwo oba abengulu abakyoli n'abalango mbuuza Faruku sooka onziremu kino UPC yakola omukago ne NRM mbuulira abalango kikye baali bafunye oba abakyoli mu mukago gwa UPC ne NRM mambuka okujjako mukyala waake n'okuba gundi minister. So omuntu omugamba opposition bw'ogamba Bobi Wine okolagana ne Museveni agamba kuki Museveni agenda kati kankubulira ekyo kyovolaba nze kino kyali kyamuwozi omanyi lwaki mpagira bino ebyabbalamu byakola wadde bya busiru very gundi busiru naye nkiwagira lwa nsonga nze njagala kulaba ku change. Ekyokubiri nze sina problem na Muhoozi kubanga mmanyi Bobi Wine can contain this guy. Kyenjagala okugamba bannayuganda kiri kimu kyenjagala okugamba munnayuganda bannayuganda mwenna abali e Bulaaya Uganda yammwe noonya woogwa goberera ebintu bye twogera ffe tulina emyaka egi kati guno gwafuuka mulimu kubannyonnyola kati okimanyi nti nno ono tagenda tandika omukubamu ebituli anti kakati labayo tugenda kutandika okuba ebituli n'okuleeta ebiru nze gwomanyi akalulu nendabako Muhoozi eno ne Bobi Wine eno nkera n'ensala n'embuzi gwomanyi kiba kigenda kugenda mu maaso naye gwomanyi oli kusali kaisagala kulimba bantu nze kubuulira side eyange ndowooza akatambala tokalaba obutambala no sikusa nze nagamba ndipagira President Museveni NRM 2026 oliwa kankubuze Faruku oli ku ki 2026 mukama
nalyoka nesimuze ne red ndozo n'omwana talaba TV. Hey, kati kankubule nze kati kankubule njagala ka yero n'aka 2026 twatandise dda kukwata okutambala buno ba red tubisamu tubukola wajja kutwala ekitali nze kankubule ate waliwo ng'ana okuwagira nze ndi kuperoroza abayisima siri kuperoroza abayisima nze kyenkugamba nti nze Bobi Wine ne Muhoozi they can take this country to a better place. That one I know. Why? I've seen him was kumipira bitya. This guy in a generation neddako yabavubuka. Sikugoba bakadde. I believe in African tradition. But I'm not a witch. Amanyo oluzungu. OS. Amanyo muna Uganda kyabagambye kiririza muno olwo aba akuteze. Atama chaina kyomugamba. OS wagamba. Anti kati na OS, omanye bintu bya OS tukyagala bikuba ku. OS yalese ki. Nego manti OS mukwano gwange. Observe OS agamba. I believe in African traditions. But I'm not a witch. OS omulaba. Abantu bategera nzikiriza mu byobuwangwa by'Abafrika naye siri mulogo kitegeeza nyingira mukundi masabaago ngenda mu biki ebombo biti African tradition yonna. Taliyo maka family za wano Baganda okujja nga balimba abatalina masabo waabo naffe tugayi feri yaffe balyocha abalokole bajja ne balyocha abikiririzamu naye akola ki I believe abikiririzamu I believe in African tradition but I'm not a witch akiriza mu mbugo nganze nze solo kunetera olubugo ne salwamba nesi mulogo no si mulogo at oyo mulaba OS taina mwade kasola kutta kamyu era OS namalakera nti mulogo nkera nemmere ngera ne mugani ndogase Red Bandon yakuba n'oluyimba abayimbi balogo tegeeza yasolo kwasiye mulogo naye akati bamugamba nti buuka wano ofune kino abuuka kubanga kakati nange anenda nti OS kyenjagala omugumya OS naffe wetuli kakati nze ngamba wisdom ola president Museveni yagamba nze nalisikiriza mbite naye fasi yaja nanga okwangula olutalo luno buuka egundi endiga OS wamma kankubuulire buli muntu wano batono nze nange ya African tradition nga lwaki nagamba Bobi Wine osolo mujjako ekisira njagala atira obadde ki Fefe Busi kati bategedde nti mukowo embuga Fefe Busi atacyayogerwako Fefe Busi yande kuba mujjako jukira Fefe Busi alina talent kakati abantu bategedde nti mukawo embuga ani eggulu Fefe Busi anti bamutuma Nubia ndi yagambye yamugamba genda otukettere era n'abakette nego soko bongo aba abaana bagezi Nubia ndi yatugambye yatuma Fefe Busi genda otukettere Fefe Busi nakomwera nabikwa mu liyimbi tajjanya ji simenya akora bite otegedde negwe kankubulira Fefe Busi agamba sikirotangako sisita waffe kufuuka munabyafuzi muwasonga meya tweyanza nnyo ng'ongamba Bobi Wine taliko mukisa okujjako ng'oliko ekisiraani